Abakozi ba wano basibaako nnyo kubanga bateeka ku pressure. Leka abantu abakulu babeeyizi baleke. So buli omu gyali gyakola, omwezi bwe guba guggwako, of course tulina akasente ke tuyingiza. Kino kigenda eri bakyala ng'omwami tonnaba muteeka mu ccupa, sooka weetereeze. Of course tubeera n'akasente, mulimu omukyala akola mu katale, mulimu omukyala akola mu office, tulina kati omukyala akubiriza palamenti. Buli omu alina ssente zaafuna ku level kwali. Nange nga wano nina akasente kenfuna. So omukyala akasente konna kofuna, ne bw'oba tokola ng'oli waka, ekituufu okimanyi nti olina akasente. Olinamu kasente ko. Akako ak'ekikyala. Akakozesa eki? Akasente ako bw'oba okayina, leka omwami akomewo nga wasasudde ku masannyalaze, sasula ku mazzi. Omuwendo gw'abafa kugenda kweyongera mu ggwanga muno. Sikulimba, funa akasente ako akatini, sasula ku mazzi, leka omwami akomewo yeekanga ettooke mu nsonda. Banne, mulekerawo. Si kujinya basajja okwo. Nedda, omanyi buli bw'oyongera ku musajja oba omuzimba. Ebiseera ebisinga abakyala abamu baagala kusika mu busisi, kutambula kugenda. Nti abakazi bazimbyako edinza. Omusajja lulimba ndi mu takisi, omwana n'ansongera ku kizimbe ekimu mu Kampala. Nanga mukazi ekizimbe yakizimba mu kameeza. Tekisoboka, bali bamulekera kabumbi bumeka. Saakibuuza nti nali kasawo ka sementi ka nali sente nva mu mmeka? taxi. Olimba. Naŋŋamba abakazi balekawo. Olimba, akasawo ka sente, akasawo ka sementi Abakazi ka sente bakoze mmeka? ebintu mu kameeza. So awamu akasente ako ketufissa akatono, ekituufu kiri ntufissa, bw'oba okafissizza bambisasula ku masannyalaze. Ate amasannyalaze omwezi nga gutandika batuwa units nga nnyingi, so leka omwami yalese akawooninga, otekeko ebiri. Amasannyalaze g'omukazi agasasudde gamalako emirembe. Okyali ku TV wakatuka okwetegereza, bannange amasannyalaze gaffe temugamaleeko. Kati lwaki ettaali omukiiga olyerabiddeko? Ozuukusoga kangendereko ku TV ku makya, banne mukeera bukezi ku TV, temulina byakukola lwakuba ye yagasasudde. Kati okuba ekizibu ky'ebintu by'abakazi batuyambye okubukwakuliza obungi, amazzi omukazi Kati awo omanyira nti tewali mukwano, amaka agalimu omukwano. Si mukwano, abakazi ku ssente love eyawuka. Amazzi omukazi gasasudde ogamanyi, ayagala lwonaaba lwoba ofulashinga. Gokozesa okunaba ate oleme kudiibuuda. Kudiibuuda, awo lwatandikira okulaba nti onaaba naaba nnyo. Ebintu omukazi byasasudde obimanyi, era kyova nti musajja tokkiriza nga mukazi sasula renti, enyumba otuusa ogiyingira ku 11. Naye ng'ovudde ku ekyo, ensonga lwaki abasajja abamu tebavaluinga mirimu gy'abakyala, si lwakuba nti tebasobola kukola bintu bimu. Ebintu bimu byonna omusajja wasasulira renti ow'emitwalo 50, sisuubira nti yako ow'emitwalo 2 asobola okukola ki? Of course tasobola. Asobola omulema. Sisuubira nti kabiru k'amazzi ak'emitwalo 3 kasobola okukola ki? Omulema. Naye ate bigayaaza wemmala okukwata 50 n'enkola bwe nti. Saima, wasemba ddi ogula entamu ewaka? Bazigula. Eh? Bazigula abasajja. Anti kati kyekyo kati. Anti nkugamba ekyo nti ebintu ebyo bigayaaza. Naye kati omukyala bw'abikuyambako, otandika okuvaluinga nti nalabe ku bill y'amazzi luli nagiraba nga eriko emitwalo 50, ate ndaba eriko teriiko wadde n'ekikumi. Otandika okuvaluinga nti bino maama gundi yabikola. Oba ontegeera? Kati kyova nti wali abasajja abamu ng'omukazi wakugamba nti ŋŋenda kukola, tekimukwata nako tekina kuba tamanyi mugaso gwa Value ya mukyala ya kukola. Mukyala kukola kikukola. So kituufu omusajja asobola okubwesasula because ebisinga abisasudde. Ebinene. Ebinene abisasudde, kitegeeza n'obutono abukola ki? Asobola obusasula. Naye ate olumu bugayaaza. Kakati w'omuyambako n'obridginga gap eyo, amazzi n'ogasasula, biki n'obisasula. Nakomawo ewaka nga toilet paper si issue, nakomawo ewaka nga at least woguzeyo akanyama. Enyama, anyway, enyama osobola ogigula, but waliwo bino ebintu naddala nga tugenze mu bills ezo, busasule. Ate ekikulu mutujukiza. By the way, ekirala abakyala bamanyi ogamba, "Here, maama, ettooke oliryanga ggwe yaliguze, singa ggwe waliguze tewali limazeewo." Wakatandika ettooke eryo ligonda, nze nalitegeereddewo tegalinga gano. Goleeta bulijjo. Abakazi watulema wokkaawo. Sukaali omwami n'ateekamu ejjiiko bbiri, maama tomumaleewo, singa gwe wamuguze. Tatagamba, tatagamba musajja, agambira mu Agamba baana. Agambira mu baana. Bannange abantu bano n'okunywa sukali, kati gwe sukali gwonywedde omungi bw'atyo, kumbe na Kumbe nawe badde oli mu kutabula. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe, kati wuliriza akaama ka leero mu puroguramu Sumulula wano ku BBS Terefayina.